Uganda Muslim Supreme Council ng'eyita mu ssemateeka omuggya balonda akakiiko okukola ku nsonga z'obusiraamu okukola nga kkooti okusobola okuzigonjoola awatali kuweebuula mu busiraamu. Akakiiko kano nga kakulembeddwamu ssentebe waako Sheikh Obedi Kamulegeya katudde omulundi gwako okusoose okwogera ku nsonga ezikutte wansi ne waggulu ez'okutwala emmaali y'obusiraamu. Muno mwetabiddwamu abamu ku bakulembeze b'obusiraamu kw'ossa ne mufti Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje. Mu kakiiko kano temusoose kukkirizibwamu bannamawulire wabula olumaliriza ssentebe waako Obedi Kamulegeya n'ayogerako gye tuli okututegeeza ensonga ebakuŋŋaanyizza. Naye enkomerero yaabyo okumala kwonna ne tuyisa resolution era gye mujja okufuna era gye tugamba ne gye twagala mubeere nga mugitwalira ddala nga bwegiraki bweyogera. Ssentebe awadde abasiraamu amagezi okuddukira ng'eri akakiiko kano singa wabeerawo ensonga ebasuza nga tebeebase mu kifo ky'okujogereranga mu makubo. Twandyagadde abantu bonna ebintu by'obusiraamu babijje mu nguudo, yesuula bwegamba babijje mu nguudo babize mu bifo byabo bibeeramu. Naye gwe omuntu okuyimirira mu katale n'ogaa tukoze watutudde wano mu katale n'abantu abasiraamu ejje wano mu katale mumpulirize, ebigambo si bituufu. Bano baagala gavumenti n'ebitongole byayo gamba nga kkooti okussa ekitiibwa mu ssemateeka w'obusiraamu kuba yabawa olukusa ensonga zonna okuzimalira mu kakiiko kano. Kibi nti baawulira waliwo constitution naye tebagisomanga ate tebagisoma aye tebaagala gisoma kubanga buli abawa bamajorita abalala basiraamu abalala bebagula bawoze basiraamu ate nga abasiraamu abagula bawoze bamanyi constitution kyegamba. N'olwekyo twagala ebintu ab'omumawulire ne bajjajja abakulu abagamba nti bakulu ebintu beetegereze constitution ya Uganda kuba constitution ya Uganda yayisibwa gavumenti ya Uganda ate nga ne gavumenti ya Uganda yagisasulira okugikola constitution yeno. Kamulegeya yagamba tewali kisinze kuleeta njawukana mu basiraamu nga bannabyabufuzi. Singa ddala abasiraamu bajje eby'obufuzi mu kigambo ky'eddiini yaffe. Ebigambo eddiini beere bya ddiini n'ebyobufuzi yaffe. Ate Mungu abanga yakufa yakuwa n'oyatiikiriza mu byabufuzi kola ebyo. N'obusiraamu birekera baki bannanyini babikole. Naye si buli muntu akukunukayo egini omusiraamu kulembeza abasiraamu guli guli okufunuka obutunusi si kwe kulembera obusiraamu. Okwogera bino kidiridde abasiraamu okuvaayo okusala entoto ku butya bwe bayinza okutaasamu emmaali y'obusiraamu egenda okutundibwa ku bbanja lya 2019. Hasfa Nanvuma, Agafeyo Kuspak TV.